Okat TV neera. Twogedde ku Muhoozi. Muhoozi olaba kino kyayogera n'agamba, agambye mbu taata we tanywa, ye anywa, ye mutamiivu, naye amutaasiza enfunda eziwera. Aha. Kivula osobola okukeera wano n'agamba Uganda efugwa abantu aba bana. Bano baaba bataano. Museveni omulaba yecyangacyanga, ebyo bamulekera kwekyangira kukololo okwogera ebyo, naye waliwo na kati Muhoozi akunyonyodde. Ah, kiki ekyebuuzibwa? Amutaasa kuba ki? Eh, sura kati no kankubuulira ekintu. Bano bakyali bagenda kwekuba bokka amasasi, gwelinda kabulaka. Waliwo abaagala entebe ya muzeeyi betutamanyi ate ba Bobi Twagenda Wine. Ku security gundi class 1, omanyi kyekyali kitegeeza? Ne bannayuganda gwe basooka wawulirako gyotwali ku class 1, poliisi akiwulira bagaye Bobi Wine yali akutte emmundu. Eh, Omusajja baali tebamututte. Toŋŋamba kaye nti ge magye gendaba ku street. Eh, eh, kati olowooza gaba gakolako ki? Gakuuma Bobi. Gakuma bannayuganda. Ewwa buyinza. Ffe batukuuma. Omanye ekiri eyo, era kyovola TV bazigaana okwogera amawulire bwe gatyo. Awo wokka osanga waliwo abeekuba nekwekuba amasasi eyo mu barracks, mu State House. Mugambe wano oli safe. Sipiika wa parliament akeera kugamba nti nno bamunoonya mutta, nga naawe ogira olowooza baba kuki? Eh, eh. Nze natidde ne ŋŋamba ye naye Muhoozi akunnyonnyola yakataasa mu kitaawe enfunda n'eziwera. Kyobola Museveni tafuuka nkokapa. Ate sebo no yeewanye ndi ye most handsome general. Alimba. Eh. Anti nzira endabirwamu gyeraba. I know I'm the most handsome general on earth, but I can't waste my time showing all of you how handsome I am. Mwekamba eki, mwekamba bulire. Mukimanyi nti nina ekintu kyenayogera, njagala abantu munkotinge bulungi. Olaba kyali oyo Muhoozi kukoowa kwetukooya Museveni, nganda neŋŋamba oba singa ye yajja ku luli yandibadde mwangu wakuwamba. Lwaki? Lwaki sebo? Sebo oyo general. Anti abamunebulwamu nga yeraba bwa handsome. Era baye nga babamba. Mpozi nki ensi ki yawambye? Burkina Faso. Burkina Faso. Captain. Kaputeni yawambye oba kano ne kano yawamba. Kaputeni yawambye nadde ku CNN nga babuuza abantu mu simanyi Ouagadougou, bababuuza kaputeni, president awambye mumutegera, ng'abasinga bonna gwe gusoose omulabako. We've just had him now, the first time now eyawambye. Naye nga omanye kyavaako, Burkina Faso yayonooneka okuva president eyali aganye neyakyusa constitution, yavaako obutabangu paka katetereranga. Naye kati gwe ŋŋenda ne ŋŋamba, kubanga olaba Muhoozi oyo, Muhoozi oyo alina ebintu ku mulembe guno byotunulako nogaa kino Muhoozi yakikola nekino, osobola obibala nga mutuufu bitegerekeka. Naye nze mu myaka 10 egisembyeyo noonya ebintu bya Museveni bimbuze. Anti ateekerateekera ono aba ono yalina Nedda, okubalaga ebintu. Oyo Muhoozi nze yayogera statement egi nawulira nga njagadde. Yagamba, "Ngenda va mu magye, mutolongoosa welfare y'abamagye." Goma kyekitegeeza ekyo? Manyi taata we yandibadde agenda yandimukutte namuga oyagala bamagye kwekalakasa wano. Neffe nze nali wano nga n'abamagye agali e Somalia gankubira nga bonna bacomplaininga ku payment, nsula, naye nga lwakubanga kale otyo byogerako oyagala ensi yo. Muhoozi n'avaayo naga ngenda bwe mutabirongoosa, omanye ekyo. Naye bazimbidde SFC amayumba. Ye yennyini yali akyali mukulembeze eyo. Teyasooka kusimbira mayumba, yasooka kitebe, kati amayumba gazzeeko. Anti nkunnyonnyodde nti waliwo amagye ga kurutu naga. Yebuuza Naye SFC bafuna omusaala Naye gwe ogubamala omanye okusula bonna SFC teriyo bebaagala. mu mateeka. Kituufu. Eh. Gwegenda obuze be mupya abo simu kino ekiwa yaha command yakyo aha, gwegenda olabe. Naye omanyi nti Kitegeeza lyo lya muntu buntu. Eh, eh, obadde ogamba Bali manyi likuuma pulezidenti wa ggwanga. Ah. Era kyova olaba bayirawe nze oyo Muhoozi byakoze mu SFC ezo ezo, what I think, I don't know, singa oba bamuwa n'aba nga yagakulembera gonna N'abikola mu osanga ba UPDF. N'azimba. Gwegenda olaba ezo barracks, abantu beba. Oba ekirala ne bamuwanga ye director wa welfare wa police nga takulembera police. Nabadde ku poliisi y'e Kawempe awo. Naye nawulidde nga mutuufu ennaku entutte ku mutima. Poliisi y'e Kawempe eri bubi. Bannaaye Ochola ayambeko. Kati gwe oli ku y'e Kawempe, wali ogenzeeko ewandega emanju gye basula? Sigendangayo. Waliwo n'oluguudo lw'emmese, ekkubo ly'emmese zitambula misana ziringa kapa. Bagala nga temuzirinya zisala. Gayi yaŋŋamba kaye jangu kulage, nantwala emanju ga poliisi, naga bino mbyogereko. Emmese eva wano nesala nga kapa nedda mu kayumba kano nedda mu kali, bali eyo nga n'omuntu ali ekkalamojja abasinga wali ewandega emanju. Naye kati Ochola akubuuza, Ochola kati kankubule poliisi gwe togimanyi. Omuntu asinga obuyinza mu poliisi ye deputy. Kyova batera kulondera mu westerner. Deputy ye head of operation. Lwaki? Ye omusajja nga ayagala kutta institution, naye nti amanya gwe nnonze waggulu kifaananyi, nonderayo Katumba Wamala kifaananyi, nenonderamu Ochola, aba easterner ne beeyagala, naye wano wansi nenteekawo mu westerner yaba ne sente z'operation na buli kimu. Zino tweet za Muhoozi, ngenda neŋŋamba Mukama singa yatuyamba ono najja omwaka ogwete. Yani bali mangu wakuwamba. Yandibadde mu mugundi yeeraba bulungi, wuyo agambye andisaamu. Oyo nno yaleetedde Lil Pazo obuzibu. Lil Pazo yabadde embalala ng'ayimba ku kivulu kya Eddy Kenzo. Aba MK ne bagenda nga bamufuuwa ssente. N'atandika okugamba, o abe MK mugenda munkyusa, bannange MK beewo, MK beewo. Yagenze okuva ku show bw'ati ku page ze nga abaana batandise okuteeka unfollow, unsubscribe, yalidde ssente y'ekibi. Lil Pazo n'adda ku page era atandika okuvuma buli kiramu, n'agamba abaana ba NUP mulina emitima emibi, temwagaliza, nze mbadde nnoonya ssente z'amapampa z'abaana. Kati tafaayo, kati ajja kuyimbira mu MK paka. Kankubulire, Eddy Kenzo muzibu oyo. Olaba Eddy Kenzo kasayavuma Bobi Wine, era Eddy Kenzo ali mu kintu oyo omwana kati si munaku, tomwepankirako ne connection zayina awo. Aleese Lil Pazo, jangu oyimbe, toyogera ku banuupu na Bobi Wine. Nze bwe buzibu bwange, bwe buzibu bwe nafuna ne Pengepenge azze wa Katikkiro, mu kifo ky'okwenenya ebibye ayogedde ku Lumbuye nga wagenda omujja ku simanya ku kwogera, simanya ku kukola ki. Otegedde? Kye nanenya ku Chameleone, bakuwadde emmotoka, yogera bibyo, toyogera ku Bobi Wine. Kaliro Pazo okyasula bwayiise, nawe ovuma abaana ba NUP. Ate basinga ovuma. Ati kakati yabavumye. Obanga abayimu, obanga abatambi abo abaana beerabira Lil Pazo muki bali beemuke kasaba kulabisa oba owunye. Genda obuuze Tamale Junior, bamuyita n'atula bw'ati n'ekifaananyi kya Mozi ne bakimumma, batuuka omuwa transport bamuwa, bamuwa mukazi avudde Rwanda oba yalina mulamu ng'amuteeka ku boda boda, mbwagenze kweggwera yagenda ati kumba aba agenda ku boda. Mukazi wa Tamale Junior yali mu taxi, n'agamba eno empumi si ya bba wange, n'ava mu taxi. Abagoba amusanga yeyambula ati empi bba. Otegedde? Bali abasa kati oli Lil Pazo yawunye, teyandivumye bantu, bandimufuuye nga tayogera nti mugenda munkyusa. Otegedde kyengamba? Waliwo n'abagamba nti Kenzo alinga brand ambassador wa MK, naye tayogerangako ku MK. Atya alina nti ekivulu ky'ekkololo yeetaaga bantu. Talina wamwogererako wonna wonna, sente alya zabwereere. Anti kasaabeera naye ne Eddy Kenzo abala bano abaana tebabalaba Lil Pazo. Baganda nnyo gwe bagaye Lil Pazo basobola omuwagala okusinga Eddy Kenzo. Abazaala Eddy Kenzo baki? Bakojja bammwe. Kiringa Mbidde yali akampeininga akalulu keeri, watuukako mu constituency nga nayogera Olunyarwanda, abaali bamulekedde aba DP ne bakola, Omwana agambye eki? Omwana ki kyagamba? Ogunoha mbwenu. Basooka ne balowooza ataddemu kateepu. Ng'amayiminga. Kati Lil Pazo. N'abakuzaala tebali mwadde kasaayi k'amata. Oyimiridde, abo bemukke tebasobola kukwagala. Genda obuuze Bebe Cool ali eri akaaba. Ni Bebe Cool yabafunamu ye. Teyabafunamu, yabakuula. Aye namuwagira, kwata ekikapu dduka. Kasaya kwata bwati, mbugenda ogule kamera, mbuza abayimbi. Bebe Cool omuyita musiru ng'alaba buno bufiina busiba wammwe bujjayo sente. Kasaya kwata ekikapu ne bamugamba gula, n'agamba gula nti kamera, nasitula omusingi, namuwagira Bebe Cool. Apartment nezamuka. Eh, kubanga Bebe Cool yalekawo taata we najja bawagira. Kati mutiikiza ne Eddy Kenzo gwe, era nga nesanga Bebe Cool ng'alinayo ekikapu kyayisaawo, mukwatirako nemugamba dusa. Gagamel forever. Gagamel forever, genda okitwalo bano embwa. Kati kubanga kati gwegenda olabe bata ye Eddy Kenzo, waliwo babalaga nga bava ne Emma mu hoteri muwoza ayita eri biti, we baba eri bagabe boogera Luganda. Kati ye Lil Pazo yabadde ayogera Luganda. Lil Pazo aboogeramu Oluganda. Juka tebaagala Bafuuwa bati. Gwomanyi bamufuuye. Ate ezo zibasala balega bamuwadde na bicupuli bwolaba obubeetaano. You, by the way, zo zo namu. Abo Lil Pazo baba bicupuli Okuwa ekicupuli. nga bamanyi agenda kiwa bali bamukwata. Abaana bamaze okuvuma ku social media, bani followings okutuuka eri nga sente zigula Ate direct akakana kabadde kavuma Bobi, anti kaagala kudda eri kamaze okuyimba ne bakagamba kola kino ojja eno ewali sente, nga ne bayisima bakaaba. Gwe bagamba Isima ye yeegomba ennyo okubeera mu bukaliina obwo, yeekaza mbu namanyira obulamu bwa Europe obw'okubeera mu flat. Abantu ababeera mu flat e Europe bajja e Uganda bazimba bungalow, gweotunnyonnyola. Kakati gwoze oli awo genda agera emataka lwavako emyaka 15, kakati naawe oli awo mbaoli n'oluyimba lwolina lwa bugembe. Abo abaana tebabala. Kitegeeza yakituddemu. Kati kankubuulire, kati oya kyova olaba Bobi Wine, bannange nze mwebaza, yakeera n'ajja ku show ya Fik Fameica. Bukya Fik Fameica atandika kutimba Bobi Wine, tajjayo kifaananyi kyekyali kigenda okukubya Spice Diana, era nga tebaagala Spice Diana lwekyo. And mukyala Bobi Wine nga buli watuuka ku birthday ayita Spice Diana, ye mulungi omwenkana gwayita, era kuno yatidde a ne balabula Spice Diana ne gwe bamugaa gwe tugenda kukola ekintu. Olwakeera mu Spice Diana yasse omuntu, ate omusajja abuuse ekikomera n'agwa mu nyumba ya Spice Diana. Gwe ate oŋŋambye ate amusse. Waliwo muganda we oyo guy gwe batta, bannanga nsumbu akuba amasimu ampeereza gundi audio. Namubuuza, kankubuuze muganda wange, muganda we yabuuka ekikomera kya Spice Diana nti ye tyokikkiriza nti yakibuuka nti ye? Ne mugaa kati I rest my case. Bw'obuuka ekikomera ky'omuntu, byonna ebiddako tonyumya. Ogwa nosanga zimaguja ziri zikawuula. Nezikulya. Ate kati ngo kubanga Spice Diana actually newe yandibadde Spice Diana alina embwa, olaba baradi abo balina embwa, bw'ogwa mu kikomera embwa ne zikulya ne zikutta, tosobola kunenya bali wabuuse. Simple, kuba muganda we bonna bakkiriza yabuuka. Kasi kiri nti wabuuka wabuuka, etteeka lya trespass ligamba litya? Nze n'obuuka bwe kikomera ku mine n'obuuka awo n'abakuba tobamanyi, tobamanyi. Kubanga olinamu amayembe Era ga wano kifaalu. Abajja nabyo eyi kati oba wekuma Museveni byonna olina obikuŋŋaanya, abakasasira abajja n'abaleeta simanyi bitya. Era kyatuyambye kati woota nze nabagamba wano mumpa message temuleeta ebyo. Kati ate kati esystem eriwo basindika message, abakasasiro bakuba nti tujja nti mujja twekengera. Kaye nga tumaliriza, njagala twogereko ku nsonga bbiri. Emu ey'amagye. Twalabye kavidiyo k'omu Pakistan nga bamubba. Amagye go gagamba babadde bamubba. Ffe ke twalabye ng'amagye gamuarrestinga, gamukwata, ne tulowooza oba mutujju oba ki oba ki. Amagye ne gava ne gakola sebe ne gamba, "Ah, abo tebabadde bantu baffe, babadde babbi." Balimba essuula bakyakola. Ebyambalo babijjawo n'emmundu bazijjawo Abannayuganda. Teri tekyaliyo boogerera amagye ago bategeera. Era nze mmanyi muzeeyi wange gundi Felix Fulaije yeekase bwekasi waba ye yakyogedde ebya kisiru. First of all, wogamba nti ago amagye si gaffe, question ejja, ebyambalo bivaawa? Bivaawa? Emmundu zivaawa? Oba omaze okwekuba jje, kubanga abasajja, buli musajja aba akutte omusajja oyo yabadde ne eke etali kicupuli, babadde n'ebyambalo by'amagye. Kati ate ogambye si baffe, kati tukkiriza si bammwe. Aha, emmundu n'ebyambalo byani babibbe? Ekyo tebasobola kiddamu. Kati kankubula ekintu kimu. Ate omusajja ne bamuta. Nga sente bazitutte. Kati kankubula ekintu kimu, nze kyemmanyi, abo abasajja bolaba Pakistan, kubanga banna abazze bwe bati badduse ne batya. Teriyo mubbi, tebakulimbanga sula ebyo balimba. Ajja kumakya misanaawo bamukwatidde nga talina kyatidde, naye n'aguma n'akwata oyo omuntu. Nayambala ne uniform. Nayambala ne uniform. Taliiyo oyo mubbi, taliiyo. Ekiri e Uganda kati kankubule, tulina amagye nga ga mirundi 10. Ebitongole bijja bwe biti nga byambadde leeya. Eyabireeta Museveni. Kuraija akimanyi. Omanyi nti bajja okukwata awo omuntu ne bateyanjula. Edda nga poliisi okujja ku kyalo kwata basooka kugamba chairman. Chairman najjirako. Kati bakwata drone ne chairman waabaawo bamukuba empi. Ekirala, nabagamba nti buli mwesitana naye abonaabona. Enakaseke ab'amagye bazze ne baddira ettaka ly'omusajja, n'Abanyarwanda n'Abanyankole kwe bali, ne balisalamu. Omusajja kwabadde emyaka n'ebisiba. Naye waliwo ekyapa bakikyusiriza eri waggulu. Yoyo gwe batu ne chairman gwe batutte. Bakutte chairman ne bamukuba empi. Kati Kulaije mubuuza, n'agamba gyagakubye chairman si gammwe bakubye. Ekyewuunyisa, chairman ate nga naye muwesitana. Kino kambabuulire, ffenna tugenda kubonaabonako. Kaye. Kati ati mwali mugamba Baganda n'abawesitana babatandise, bakubye chairman empi nga magye ge gamukuba. Ekibuuzo, ago nago si gammwe? Simanyi. Kankubuulira essula, nze ekintu kyenkya respectinga ku regime ya Museveni ge magye, nago batandise okugoonoona. Nze mbadde respecting njiwajja siba naba military. Nabo eh, by the way, Baba military abo, naye bano abalala nze era wa PPDF military nyimirira nenyimirira bwenti, newaŋŋamba nti Wisdom siina mazzi, nkwata nengamuwa. Aba military era kyova babakozesa teri wa military yakuba straight bullet. Museveni zayogerako, abakuba straight bullet abasajja bajja nga baddugavu, bawanvu, bebise face. Babeetegedde. Teri wa military asobola kukuba sasi nerigenda miss. Oba bennyini be Owa military ajja na muggo era agambirawo, ngenda kukuba, va wano. Kaye kiki ekitutte abantu abo mu bubbi, abasirikale? Kati kankubuulire, buli we tusemberera okulonda wabeerawo insecurity. Njagala obale guno omwaka gwe tugendamu, ogenda kulaba ababba bangi, ebyambalo, drone okukomawo ne bomu. N'ebijambiya. Omanyi lwaki? Akalulu 2026 katuuke ng'ogawaayi tuwe omusajja Museveni, singa tuwa bano abasajja abalala tugenda kufa. Ne batugamba akeeyo palamenti yegenda okukalonda. Anti lyeteeka lye baagala gwe oleeta. Tomanyi kiriwo, Museveni aba n'option ABCD. Golowooza Bobi okugamba nyina plan ABCD asaaga. Museveni alina option bwati, alina option okumulondera mu parliament, alina option okubba akalulu, alina option okusooka okuterrorizinga abantu mwena ne mutya. Ezo zonna ziba option. Alina option okuleeta Byabakama omupya. Ebyo kati jjukira, kati ekisooka amameme gamubuguma dda. Kati abazungu bamuli bubi, Bobi Wine amuli bubi. Gweomanyi nti Museveni tafunanko tough times ku kyabeera mu bukulembeze ate Bobi Wine we yajja akyekunyonyola. Kati alina option nyingi. Aka parliament kandigaana waayi kati kukyalabye kuyala, amanyi nti bwe ŋŋamba parliament okunnonda ne mbawa ssente ne batuuka wali ne bakakyusa. Kati ekyo kyokka Kyogamba abakitya. Waliwo abainalemu abasobola okuba ne batalonda mu Museveni? Eh, eh. Naabo boolaba bawesitana, omanyi ekyabaddewo, Museveni agaye mulonde bano mukaaga n'owa DP. Kati labayo abazze olonda ne balonda ba easterner. Wulira, Museveni yakuŋŋanyiza abantu be naga mulonde bano. Mulonde bano. Abazze olonda ne balonda mu eastern, yasinze yabadde mu bina oba abiri mu mmeka. Kati Museveni gwe yabasibyeko siranda yafunye bibiri. Kitegeeza Museveni abenarem be yalagidde mulonde siranda baganye. Kati ekyo kyokka kyokka kitiisa Anti balinza Museveni. Kugaana kulonda babagambye naye ye ne batamutya ne bamulonda. Gwe ndowooza ozanya eno spirit of Bobi Wine eya people power yatambula dda netuuka ne mu State House, ebulayo kuyingira mu first family. Ne mu first family yayingira dda. Gwe genda owulira Lwabwogo byayogera. Lwabwogo bamugira bati, "Gwe omusajja toyogera ebyo." Lwabwogo, nze Lwabwogo wayogera mpuliriza bwenti, asobola okukunyonyola economy weyembi wano, naye ng'akunyonyola yabosa omwana wa president. Mukoddomi. Nalaba Lwabwogo nze bayirawe oyo gayi nga yanyonyodde ng'ongamba Bobi Wine kyovula yagamba people power si yaba NUP bokka, NRM ne First Family. Mu First Family Bobi Wine alinawo obuwagizi. Asooka nkunyonyodde Lwabwogo. Otema ekigambo. Kale kankuule. Museveni naaba ng'ayogera wali ne Lwabwogo ng'ayogera wali, mpuliriza Lwabwogo nga sijje nawo. Kati nze aga Katonda muggulu nga ndayira okufiira wano, God strike me, I can't listen. Era Museveni yayogedde, nze nga muwuliriza, nteekawo baana kunsalyamu byeyayogedde. Speech yonna nga bwe yabadde, bangaye muzeeyi omusajja byonna byeyayogedde, tugenze otunamu nga tetulina kyetujja kukuwa, era tebampadde, era simanyi byeyayogedde. Sebweyayogedde ku ndwadde Ebola, twekuuma Ebola. Ah. Kale kaye tumalirize, mugaggawo Lwasa, Vanessa yamubbye. Anti kati Lwasa abakyala bafuna si kirasi ye. Bipali. Abakyala bafuna bali bati alina buzibu ki? Ŋŋambe nti nno n'oyo omuwala kyenkana nankani buli asanga yalya munaye akuganye. Nina ekibuuzo. Ogenda n'ogamba nti bawestern abamu bafala, naye ndaba be bakyasinze omunyaga. Oyo akulidde mu Buganda. Abawestern bamanyi abakulidde mu Buganda, Museveni abatyana nnyo. Abawestern gwemanyi, abawestern bakulidde mu Buganda. Abawestern nagamba bakulidde mu Buganda, they became Baganda people. Olaba e Nakaseke, olowooza lwaki balonda Bobi Wine? Kulowooza abawestern tebategeera. Webadde ewaabwe, aha, ne bagenda e Kiruhura, webatunda bati tebalaba na Museveni kyabakoledde. Olowooza bafala? Oyo omuwala gwe genda olabe n'Oluganda lwayogera, tusobola nakitegeera nti muwestana. Bannamasaka banyiivu. Mbu Babatya munnamasaka waabwe, babazanyiddeko nnyo. Abagende bagira bagira balonda ensenene kasita omwezi gutuuse, bagira bawasa ensenene. Naye gwe ekiwala kyabbye. Ati kikunyonyola. Kyasala nekimusika 10 zakutegula bintu, nekimusika 20. Nti tugenda kulongoosa nyumba na biki. Tonateekako ze kiryako na airtime, kyafunye capital, kakigenze kugula mmotoka. Enjo gyakabira nti omugagga yali fala oyo yali yakava. Saamulyamu naziwera bukadde Tasobola buna. Kumulyamu buwera bukadde buna. Enjo enjo naawe leka gwegenda owulye enjo Oluganda lwayogera n'oyo mwana lwayogera. Enjo yali akyali mwaka eri ekavandimwe. Nga tannabangulwa. Tannaba kubangulwa. Ekitegeeza abaana bali balina okujja eno basomesebwe. Nsaba Maama Fiina akwate Lwasa agenda addemu amunaaza eddagala. Oba Lwasa. Omukisa alina gwa ssente gwokka. Nedda, okuba ne sente bayira tekitegeeza bugagga. Waliwo omusajja omu yanyumiza, yali ne Sudiiru bali mu motoka, Brian White najjamu nemotoka nga ze Sudiiru n'abuuza nga ezi Sudiiru ali mu jam, naga, "Who's that?" Katono nga mwena, "Oh, that is Brian White." Namugamba, "Who's he?" Nti, "Ah, oyo mugagga." Kwe mugagga akola mulimu ki? Tasimanyi. Namubuuza alina ebizimbe bimeka mu Kampala. Onamuga ha, wabula alabika talina. Mbu Sudiru yaseka, Sudiru yaseka nagamba, "Bane bane Uganda musesa." Kirumira, omanyi lwaki tumuyita mugagga? Newaba talina sente, alina ekizimbe kye kyalaga. Omanyi lwaki Kalungi tumuyita mugagga? Mutaasa kafe. Balina ebizimbe. Okuba ne sente tekitegeeza ki. Nene Lwasa alina ebizimbe. E Masaka. Abirina. Era teri aganye. Naye mumuleetera emisege. Naye mumutege emisege gimubbe. Giruwa? Kati kankubuulire, okuyawo nga naawe oli fala, fenga tekita gwe bagaye. Lwasa yasoose okukwana eka. Bafrimani nga tebaggwangamu, gwe basinga sente n'obugezi, kyokka abo tebakwana. Baani abagagga bwe bali wano abeeyagala? Naye Lwasa abonyerera n'abatanzi. Ate ndowooza waliwo ne betutamanyi. Teyagwadda. Waliwo ndowooza ne betutamanyi. Kati bano betumanyi bana baze mu timeline. Wa Lwasa akyalimu ensenene. Ate Mulindwa, gwe Mulindwa nja kukuba engolo. Ono Ivan Mulindwa alabika tabulira, tosobola kati kubanga kati Mulindwa yandibadde abala Lwasa nga tannakola step namuga, "Ah, mugagga, eggwala lyo eddungi tutegedde." Ye advisor we. Kati woba tusobola ku advisinga gundi Lwasa kwoyo mukazi. Anti mulimu abagagga abamu nga bamputtu, tomusalirawo, ye yesalirawo, yalina sente. Kisinziira. Lwasa artist awuliriza ku ekyo kyo nnyo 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 nnyo. Omukazi buwanvu naye kyabadde ne hips baaba. Kati waba omugagga ng'agwirana nayiika endusu kwoyo omukazi gwogamba alina hip ne John Black yenkana olugalo lwange luno lwannasu nga yalinga amusuza wamutabangu kaseminti kawa sokoleke yalinnya entu ya ate no John Black ayagala oyo omuwala nga John Black yakava eri mu bikajjo. Gomanya amaanyi John Black gayina, gomanya siba mu bikajjo gwe kisula ali olimyeko ku bikajjo. Nagamba nina famire eri emusita sagamba gomanya abavubuka abeera mu bikajjo avaayo ng'ali ati tebambala ndaweya sula ebikajjo tebimukolobola yaba yabimanyiira. Oli mutaka avaayo nga bamusaza esaza ati akuyingira alina ebigalagamba ajjaya akuyingira n'emisalo ati John Black. Kati John Black omuwala amuyita wano, John Black muwanvu, omuwala amukoma wano. John Black oyo omuwala amutandisa na mutwe gwe na lulimi, agenda okutuuka eri ku nanka bebasalaasala. Kati oyo omwana ayiseemu John Black ziza bafana tonnabala bano be yakola video vixen. Lwasi abadde agenda mukolako ki? Eyo yonna yabadde baddeyo nza nti namutegedde luno. Kati kankubuulira ekintu kino, ku Lwasa nga we tumumanyi, kiki yabadde agenda okukolako oyo omuwala ku John Black ziza bafana? Wabiri ebintu ebyakola ebyakabi biruwa? Tubimanyi, twalaba akatambi. Kyobola osobola okusanga nga omukazi omuwala yagaye naye ebyo byonna biri awo ngenda ku mugagga, naye ate abo abavandimwe obalaba, ekisooka alina kuba sex, bw'oba tomusobola tayagala. Ah, ekisambi kyenkana firiji eyo, ate onodda wali ng'olinga kapa. Naye baba kyamubaziza noza kyagala nze wano ngenda kutalafiya naye nga nina ofuluma n'obukadde bwange aga 30 ngende. Era omwana agenze kugula Spacio. Teyagenze kukola bizinensi. Erwa naawe abo bakola bizinensi, Katonda abawa capital eri mu bisambi byabwe, bakole batya? Abo balina bizinensi gye bakola naawe. Kati yaguze Spacio, agenda gitekamu ebimuli, alinde balala. Gomanye abasajja kati abamulamuza nga balinza okulowooza nti obujasi bwabadde bunafu bwa Lwasa, omuwala napyanta. Nnyo, era Lwasa yamukoledde amawulire. Era kati bonna bonna waliwo gano agavubuka agali e Bulaaya, agali e South Africa, gonna gonna kati gooya ganoonya namba yoyo muwala. Si Desemba anaatera okutuuka? Oyo omwana yagenda okubaako, jjukira agenda kuba n'emmotoka ye yaguzeeyo gundi ezo Vitz new model oba Spacio. Naye Lwasa alina buzibu ki? Anti kakati ekiraga nti nno Lwasa alina obuzibu, Vanessa kumulekawo. Oli enjo yali wa bbaala, kati noono agaanyi owa John Black. Lwaki tagenda eyo entuŋŋamo ekyankwanza eyo munda Kiboga eyo nafunayo abakazi bafala naletayo alirisiti ono wagenda okubukira nga muzaddemu abaana nga naye nenya mulindwa nenya mulindwa. Bw'obeera n'omugagga oba okola bwoti, osooka n'onoonyereza. Abaana baana tebamanyi mirimu. Bw'obeera n'omugagga omulabula n'omugamba, manyi muzeeyi, omuwala ono ali bwati ne bwati, naye emuvu gy'ogenda okukola eno ejja kukuyiwayo. Kale akikole naye ng'omugambye. Ng'omulabudde. N'omugamba, muzeeyi, kyolina okukola. Lwasi alina okuba n'abantu. Akati mulindwa nze gwe mmanyi, waliwo n'oli omusajja eyabadde n'olubuto gwe nalina olubuto lulinga ensuwa. Bestman. Oba ye bestman. Ne bakiddeawo yabadde omukolo agweyimbyemu. Ate yasaziddwa ye bakiddeawo, kyovula bwedde ali ku soda naye. Nga tanyega. Lwasi atulimba. Emmotoka abadde awo Fuso nga nkalu, era yabadde ndowooza alinamu ekigamba nti omukazi ono kiri bwe kiti, mbu omuwala bwe abasaba sente yabagamba ebintu yagenda obigula. Kati bwe balabye nga ndowooza esimu aziggyeko, ne bagamba ffe tugule ebintu byaffe byetukola ki byetugenda nabyo. Kati emotoka babadde bagirese enkalu, bagule ebintu babitikkeko babitwale. Omuwala wabakubira esimu naga temugeza ne mulinnye ewaka mpozi nga mwagala kibooko. Naye kankubuuze, okubeera naye mukazi yabadde ne teeke, omanyi nti ku sente zeyafunye awo yaggyeko akadde n'akawa poliisi ne basalako amaka nga bakuumi. Era yagambye mpozi mwagala kibooko, naye poliisi gyeri ebalinze. Naye ate akati abo bawala tasobola kuwayo kakadde ng'alina ebisambi ebiwala bye. Genda wali wa DPC omugaye nti asa ku kisajja kino. Kireka naawe. Kati ate bano abalala be baduumidde bo bafuniramu. Owa DPC ng'ali mu ssanyu. You are deployed here. Ofisa tugenda kulya ki ekyemisana? Era olaba gwe bagambye oyo omuwala amaanyi ge yayogeza nti poliisi eri wali, mulina okubamu nga mulimu RPCD. Era gamba now, kati now what are you going to do? Even me and I want to be happy. Kaye tusiibule. Ah, naye nga Lwasa, weetereeze. Tu nze ndowooza naye kuba kulya bulamu, kuba nze nkulidde Kampala, ndabyeko bemanyi abagagga, mwe basudiirwa abo balya obulamu. Sudiirwa oyo, Sudiiru va ono Sudiiru nze sikyamulaba nnyo. Manyi Sudiiru twabeeranga ku gundi The Rock, ng'ajja bwati ku mmeeza. Kati nga Sudiiru oyo ayagala nnyo bw'akulaba face yo ng'eri familiar, ng'ojja nnyo wali okuwagira, ajja n'ababuuza oyo musajja. Kati nze we namusinkana, kuba nalina baganda bange bo bali weekend emmeeza Nga erina ba party okubaawo. time. Emmeeza nga erina okubaawo. Kati nze we namumanyira nga olubuto lukyali lunene luba lutya, naye kati ndowooza yakogga. Yalusala, bamugamba wesirimu. Nze nyina abagagga bemmanyi. Anywa kakayira. Nze nyina abagagga bemmanyi, muganda wange, nga they are eating life. Noŋŋamba ku baana abali wano, abavandimwe abanoonya obunoonya abaana, gweomanyi naye gweomanyi abavandimwe abali wano. Naye teeka lye nti buli wamu wakwanya alina owasaawo, alina okwanjulawo, alina okukyalawo. Naye anti kati awo Kiri mu manifesto sinenya ye. Lwasa, nnenya abo bawala. Sula nze era wensanga omusajja yeetuze ku lw'omukazi, nkukuba nze nsooka okukuba emiggo omulambo gwo. Ku bawala abali wano, naddala abavandimwe banoonya baganda babagambako, tusiibule tuve wano ggwe. Mubeere bulungi, mweraba. Okat TV neera.